abagalwa mwasuze mutya mwasibye mutya ife Bajjanabajja abatayina akontondo eradde banyabo ne basebo musuze mutya mwa mikwano musibye bulungi bambi mujye balemire mwebale twagala mwebale omukwano gwe mutulaga bambi mukama abawe kye musinga okwagala eyakatuuka nyiga kade subscribing abambi YouTube channel Bajjanabajja abatayina akontondo abasalawe kuleka omusajja jebe kolelele tuyengiddewo olunaku olwaleero tere tugenda kuyiga ku ki tugenda kuyiga ku mugaso gw'ennaki gw'ennaanansi abasinga abamu bamanyi nti ennaanansi bagirya buli kyekyokka naye ennaanansi erina emigaso mingi bamikwano tuula okkalire atanatuuka yita munno bagambe nti Bajjanabajja mwe bali mu kizimbe tumanye emigaso gy'ennaanansi Godindo manye nanasi ekola mulimu ki? Moja tuze side yo enanasi ojimanyi ko mugaso ki? Enanasi manye ine migaso ejo ebiri. Enanasi manye bajiria. Yes. Ojiria ne womerwa. Ne kati go gendo bagambe nanasi eno ekirala ki kye tujikozesa bamenga senga mukuru ngagwe. Ba mama banyabo bachala banafe abalonji. Enanansi eno mujiraba sikulya kokka kuwomerwa kokka nanansi ensi yonna yes kati soko ulira omugaso gwe nanansi bakyala bannaffe enanansi eno tujirya ewooma ewoomerwa ensi zonna zonna naye enanansi erina n'emigaso emirala mingi mujja tugifumba muno omunanansi si bwe kiri wamma tugifumba muno omunanansi ate ekirala bakyala bakyala enanansi eno nga wagiwaase n'onyiga supu waamu n'omwetawaaza bamikwano wansawo tukola tayiti abaami baffe baagala nnyo okuyingira omukyala ngoli tayiti nga toli bw'oti ngoli ng'ayingira ng'akakabuka sokola ki okuyingira so bamikwano bakyala bannaffe enanansi eno bw'ogitawaaza gitawaaze ojja kujja otwebaze omwami wo ne bw'aba abaddaali ayina kaabojjerera ebweru bw'ona otawaazisa enanansi eno emirundi egiwera ajja kulabawo enkyukakyuka agenda okuyingira nga anyigiriza bunyigiriza ate abasajja baba bawoomerwa ng'omukyala ayingira nga mufunda mufunda kati n'ekirala enanansi eno oba ogenda ogikozesa yes ng'omaze ogijja mu juyisi waayo bulungi n'omutawaazaayo bulungi kikole ng'ogenda kwebaka mwana wa maama ate nga toyina musajja agenda kulya ssaawa ezo zitegeera kuba ebalagala ate n'ekirala egoba ebirwadde bingi wansi abakyala abamu tuyina kandida tuyina ebirwadde ebitukuba eyo munda gye tutalaba enze njiwerako obujulizi byankubanga kungulu ne kubulukukirako obuntu bubanga mbalabe naye nenkozesa eya advantage nga nkola kiri yankolera naye kikole ng'ogenda kwebaka oba sekyoginyige obiteeke kungulu wali oyambale empale webake towelalikirira mbu bigenda yingira tali kintu kiyingira mu mukyala nekitavaayo ye mukwano n'ekirala amazzi gano tugatawaazise naye nabiri byokamoddemu ogirako akantu katono nnyo bwe kati n'okasonseka munda abakyala abamutuunya wansi kiwulira kati bw'oteekayo akantu ako ne kasulayo oba n'okasibyayoko era bw'ogenda okugira kavaayo kokka tekasobola kgenda akasuka ali ne kakola ki abakyala abamu tulina ekiswa ekituvaamu wansi naye weekwate enanansi eno gitawaaze supa omutawaaza oyo ate nabuno byokamoddemu okwatako katono okasonseka wansi n'okalekayo ebbanga naatekayo ng'agenze kwebaka kumakya oba ojja kajjayo kaba kajja vaayo tekasobola kgenda munda oteeka wano ku mumwawo weewate gwe n'oyambalirako empaleyo neweebaka bwekito bwe kiri ba mikwano twekwata enanansi eno abakyala tuyige okwefaako abaami ate n'ekirabo oba ogenda okwegatta n'omwami toyanjuluza bw'oti bw'oti ne weemalayo gira nga ogiramu katono katono kitegeera ogenda ogira kati bw'obanga y'ono ogenda ogira mpola ozaako ogira mpola ozaako ogira okitegeera ba mikwano ogenda ogaziyaamu mpola mpola totuuka nga weeteekawo no
ingira nga wegaziya mpola mpola omusajja naye agenda okuyingira ate nga anyumirwa wekwate ennaanansi eno ennaanansi eno ya mugaso nnyo bakyala tuyiga okwefunza tuyiga okutayitinga ennankani eyo okimanyi abantu babadde bagivuusa amaaso yes abasinga bagivuusa amaaso n'agamba akoma kukujirya kumbe yina omugaso gwayo omunene ate n'abakyala bannaffe abasinga b'omala okuzaala abamu tebeefaako ye n'alowooza yafuna omwami yakita mukyala mukyala munnange weebase zuukuka ne bw'oba wafuna omwami osigala akola ki osigala weefaako mu mbeera yonna kitegeera omwami wo kasita agenda n'ali ewa gundi nga n'afunayo akali tayiti ate gwe ng'akuyingira oli mugazi munnange ajja kulekawo kitegeera tuyiga okwefaako tweyonje tubeere bayonjo mu buliri tubeere bayonjo mu kisenge wonna omukyala n'ova mu kisenge n'ovaamu ng'omusajja otya nga toyaze buliri tolongooseza buliri mujja yongerezaako ku nsonga eyo kati ku nsonga eyo era njagala kyenjagamba abakyala tube bayonjo ate mukyala ne wobeera ewaka olina okuba ng'oleeze ng'onyirira teri musajja ayagala kusananga ebbeere eriri eri kamekapu keetekeko kalipusitiki keetekeko akusange ng'okola ki ng'onyirira tukugambye ennaanansi eno gitawaaze naye lw'ogenda ogitawaaza oli tewebaka na musajja na mwami wo kubanga bijja kuluma ebalagala okitegeera gyetawaaze omaleke ennaku ngaziizo nga tewegase naani na mwami wo okitegeera naye kwogiteekayo olunaku olwo ne weegatta munnange ebalagala naye ekola tayiti tosobola nakwegatta ng'ogitaddeyo tetubikozeseza tetubirabye kati gwe kadaama ali eyo tonatuuka kugenda kukolaki kubeera na musajja osobola okuba ng'obikozesa muno mu biyumba abalina ennaanansi osobola ozikozesa mukwano kitegeera kuba gw'obeera seefu oba omanyi tolina gw'ogenda kukolaki kwegatta naye ye mukwano bakyala bannaffe keka badde akalowoozaako olunaku olwaleero twekwata ennaanansi tuyiga okwefaako tuyiga okweyonja ate n'ekirala bakyala ke mbadde neerabidde abakyala abamu tuzikanyo wansi eyo omwami n'agenda okutuukako nga maama ekiri eyo nga kyo kifumba mutoko mazima naye mazima ddala lwaki oba teweeyonja abakyala bannaffe tweyonje kitegeera tweyonje tubeere bayonjo mu mbeera zonna obuyonjo butandikira mu kisenge w'osula tebubeera ku mubiri kungulu nti ogenze ebweru olabika bakulaba onyirira naye batuuka ewuwo ngewuwo tewafaananika omwami avuddeyo mukulisa eyo omusajja tumulinda nti yagenda okugamba maama gundi mukwano gyangu naawe oba olumugambe naye omwami wange nawe jangu nkwetaagamu omutwaleko mu kisenge okole ki omuweeko kitegeera munyumye kaboozi ak'ekikulu si mwami nti yalina okutandika yekka bannange si bwe kiri mujja nawe oba oluba olina okumulagako nti munnange nkola ki nkwetaaga n'olw'ensonga ezo bamikwano bakyala bannaffe tuyige ebintu embeera zonna zonna ez'omu buliri twefeeko tusanyukire abasajja baffe omwami mukulisa eyo twefeeko olabe bono wangula omwami wo kale bamikwano keeka akabadde akalowoozo kaffe ketubadde tuleese yiga nga wookolaki nga woonyumirwa nga bw'onyumirwa weekwata ennaanansi otayitinge omwami wo tajja kulekawo musibe bulungi tubasiibule ndowooza musibe bulungi mweraba.